Ekifo awali ekijjukizo ky'omujulizi Kaloli Lwanga ebirinzi Masaka kirimu emiti egyewuunyisa era ng'omu ku bakulira ekifo kino Joseph Lwanga agamba nti bazze balemesa basalamala okugisala. Beegwanyiza okusala emiti gino naye tugikuuma nnyo okulaba nga tukuuma obutonde bwa wano. Ekifo kino kirungi kya bulambuzi kuba buli ajja yeewuunya engeri gye tukuumye obutonde bwatuula tabaamu. Nuwa polisi aterera bulungi. Ekifo kino buli mwaka Abakatuliki balamagayo okujjukira omujulizi ono era ng'emikolo egy'omwaka guno gya kubeerawo ku Sande eno. Mulundi guno tusazeewo ekifo tukirongoose ng'obudde bukyali olw'ensonga tusuubira abantu bangi nnyo okusinga ku mulundi oguwedde. Entereza y'ekigo kino ezeekyusibwakyusibwa nga alutaali yasookawo yazimbibwa mu nduli y'omuti ogwasamirirwangako ng'olwakaddiwa n'egwamu ne bazimbawo esingako. Yeegatiddwako ssentebe w'olwasi y'okutaano e Masaka Joseph Kalungi eyeetabye mu kusaawa ng'ategeeza bannamasaka eyawamu benyumiriza ennyo mu mujulizi Kaloli Lwanga era nga bagabana ku kitiibwa kye. Nega tugenda okufuna ekyenjawulo nti ku Sande ejja ennaku z'omwezi ttaano kwe kulamaga okukulu ennyo okw'omujulizi Kaloli Lwanga. Fabiano Matovu wa famire y'omujulizi Kaloli Lwanga annyonnyodde ebyafaayo eby'ekijjukizo kino n'agamba nti bwe bazaalira omujulizi ono ng'ekyamanyibwawo ennyo kwabanga kusamira era nga wabangawo n'engo. Nga baga nti engeyo yabangabi ngera tibakatemako nga muno timutemwa nanka oba ojjiddemu mpafu ngera zojjamu oba ojjiddemu nkenene ngera zojjamu nga bakisinza. Ebyonga bibiti yaliko minisita y'ebyobulambuzi y'Emmengo ow'ekitiibwa Nakiwala Kiyingi akubiriza abantu okwazzaamu okusonda ensimbi ez'okweteekera omulangira w'ekereziya Papa Francis eyalaga okukyala mu Uganda ng'omwaka guno tegunnaggwako. Nga buli papula by'osomako nsuube nga nsuube emunye eggwanga lyonna olw'akabonero ake emunyenye gye twafunye ey'okujja kwa Papa. Bina byogedde ku ssomero lya primary erya Stella Maris Ensuube erisangibwa enkoko njeru mu disitulikiti y'e Buikwe bwe babadde baweza emyaka 5 bukyanga litandikibwawo. Tubeebaza omulimu gwe mukoze okugunjula eggwanga lino etto n'okututeerawo amasomero. Agambye nti ensimbi zino zaakuyambako okuyooyoota ekigwa ky'abajulizi ennamugongo n'ebijjukizo by'abajulizi ebirala. Ategeeza nga bwe baguddewo akawunti mu bbanka zonna abantu kwe banaasindika ssente ez'okuyambako mu nteekateeka eno. Tibuli alina akawunti yonna yonna oba mukono oba owandikayo buwandiisi bbaluwa n'obaga nti mujjeko nnusu 10 zigende ku akawunti etegeka okujja kwa Papa n'ennamugongo. Senabuli abagala alina ne Dennis Kyobe be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.